olwa byonna n'obufuba n'okukola byonna. Bassebo ne bannyabo, emmotoka eyo gye mulaba ekyuka kuliko emibiri gy'abaana ba Fly babiri. Twongere okugumya abantu bano. Emibiri gy'abaana eno yaviiriddwako abaana babiri ate ne ku mulirwano omwana omu. Katuuka labyeko ku dayekta wa Freeman Hill Secondary School bazizaako embeera n'ekabuka ne bava mu mazzi ne bafa. Omubiri guli okuzibako atali gwerakolako olwaleero ekitulo ky'omuyinga Katonda yekka ekiseera kano batuusiza okusaasira kwabwe eka. Bassebo ne bannyabo, oluvannyuma lwabaawo sikangu, kaseera sikangu ebyo. Oluvannyuma nga amaze okutuusa emibiri gy'abaana baffe, identify gy'abaana bange Fly okwetaaga. Bassebo ne bannyabo, mukkirize akaseera ke tuli mu sikangu ebiri gya wano ate neyawe n'ogwamulirwana bumu. Bassebo ne bannyabo, kitundu kyaffe eky'emisansala seeko. Twongera bassebo ne bannyabo okubaaniriza newankubadde nga tuli mu buzibu obufaana bwe buti. Ntumiddwa abantu b'ennyumba eno efaana bweti. Twongera okusaasira maama Misi, yongera ogume. Twongera okubebaza mwenna abazze okugumya abantu b'ennyumba eno nti mwebale bassebo ne bannyabo okujja okumubeererawo mu kaseera kafaana bwe kati. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Iriddemu si eya bulijjo era mujja kukkiriza ku mawulire n'ebirala byonna nga babika tetugirina mukono kubanga bantu baffe engeri gye batugenzeeko yasembeyo okufuna ebadde eraga nti balabika bamaze okututa bagenza ate mu ggwanika okulaba nga tufuna. Twebaza buli kinoomu akoze kyonna ekisoboka okulaba ng'ate bakadde baffe abakatuuka we mutuukidde nga tuli mu bitalo. Tuvumirira ebikolwa nga bino eby'abazadde okulagajjalira abaana baabwe ne batuuka n'ekiseera nti bava ewaabwe ne batambula ne bagenda gye bagenzi ng'abazadde tebategedde gye balaze. Tubasaba babeere nga bakuuma abaana baabwe okulaba nga tebazannyira mu bifo bya bulabe nga bino, ate ne banaaba ebirombe kubeera obulindaala okulaba abantu bonna ddala abaana abato ababa bazze mu bifo nga bino kubeera nga batangirwa okulaba nga tebajja mu bintu nga bino. Naye kibi nnyo ekituuse ku baana baffe era tunywerwamu n'abafa ne okubirwako abantu baabwe.